remember when you are two in the house and you told us, even the cameras, you don't have a privacy in your house, but the Lord is with you. As we go to 2026 election, we want to delegate this day because of you have King David. He's in the Bible. He's our Messiah. We love him. Africa love him. All world love him. And thank you for standing with him. And we don't want to say much about the fasting cloud. Museveni is going, our president. He may try to rig election, but he cannot touch anointed one. God has blessed you. And we know, let us pray. Father, in the name of Jesus, we want to come to you, Lord, this time. We pray for our principal. We pray for Mama Uganda First Lady, the family. God, we thank you because you have seen them through, oh God. They are going through difficult things in this world, but God, you provide for them. Alright, amen. Chekigambo kitwandisandise nakyo gwali mukunda bamukaseera kano agattako naye kama kwogera nga bw'owulidde ate munnange nkyogedde okusinziira nti yebadde Saala ate munnange gye baasabidde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ku side ze Boston wali mu mbeera okuba ate munnange bo batendereza omutonzi n'okumwebaza okulaba nga ate yabawa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ekirabo obanga omununuzi agenda okuba nga ate anunula eggwanga lya Uganda mu buwambe n'abali ku side za diaspora ate munnange nga tebeeyagalidde okulaba nga bakomawo ewaka. Mu speech eyo omukyala gyatandise ne naba kubanga ate munnange asaba Esaala eyo yavuddeyo n'ategeeza oba n'agamba nti Museveni might rig elections but he cannot touch on the anointed one. Oba tasobola kubanga ate munnange akwatako oyo omulonde Katonda gwe yabakwasa okulaba nga ate munnange abanunula kwegamba bajjayo azirize wandiise biblical verses ne babeera nga bazimwambaza nga ye nga bw'owulidde omukyala agamba nti ate munnange gwe Dawudi Katonda gwe yatuleetera okulaba nga ate odifeatinga oba omegana ne Goliath okulaba eggwanga lya Uganda olinunula olijje mu buwambe na bonna abawambibwa ate munnange babeere nga bateebwa n'okufuna eddembe lyabwe nga Munnayuganda walina okuba nga ate munnange aleeyagalira mu kale nno ensonga bwe zitambula ku side ze diaspora eno okuba nga ate obuuse booda z'eggwanga lya Uganda nyiza kugamba nti ensonga zo si za kusaagirako ddala. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongera buli lunaku okuba nga ate ahakasibwa nga president ow'eggwanga lya Uganda emitala w'amayanja ogattako n'okuba nti ate asinga oba okomyeko mu ggwanga lya wano Uganda abangi bagamba nti ayo gwe balonda era gwe basinga okuba nga baagala abeere nga atuula entebe mu ntebe wali 226 kale nno nyiza kugamba nti ate bo abaana be diaspora eno bataddemukko n'akajanja mu nsonga zonna bwe zitambula mu buli kimu kye batambuza kati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munnange gwe basinga okuba nga basuusuuta jjula bulungi omupiira ogwabaddewoko olunaku lwajjo ogwabaddewo gwa Gini gattako n'eggwanga lya Uganda goolo eyateebeddwa ate munnange Bannayuganda mu kujaguza bayimbye kayimba akano akabobi bonna nga bajaguza okugamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yasaana okuba ate munnange ajaguzibwa mu nsonga zonna ezirimu essanyu ne mu nsonga zonna ate munnange zitambulirako eggwanga lya Uganda. Kale nno ekiro ekigesiza olwaleero ate munnange mwabadde convention gy'oyinza okugamba ate munnange First Lady mwewandidde omuliro gattako ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga wembi kwetikidde osobole okuba nga obyekkanya mu bigambo byonna bwe byatambudde ku sayidi ate munnange bikankanyiza bewandiise abahukunavuno mu ggwanga lya Uganda ne bava ne bagamba nti omwana ono Kyagulanyi alabisizza eggwanga lya Uganda n'akunakuna mu bonna ebitambudde ku sayidi eyo tubadde tukimanyi ffe nti ate ensonga ez'okuba nga batambula n'okutalaga diaspora ate munnange kirimu ebyo birina okuba nga bikolebwa mu ggwanga lya Uganda abasinga obungi nga bakayita akajanja aka sayidi ya National Unity Platform wabula ate mu kaseera kano bo bakakasizzaako ne bagamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu atambuzza eggwanga lya Uganda mu mbeera okuba nti munnange atembeeta ensonga z'ekibiina kye agattako na byonna ebyetolerera ku side wabula ate nga sinaba kuba ngenda wala kansuke nkugirewo katambi kano ate munnange awusoke begganya batya abaana omukwano gwe balaga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okomawo otwengeri kunagalira. Hey!
positive Bobby nga bw'owulidde ensonga bwe zitambula ku side eyo abaana ate munnaye nga batembeeta His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oba ate munnaye batambulidde ku side eyo bo nga bagamba nti oyo president yekka alina okuba nga ate ensonga za Uganda azikwatamuko akwegamba bateekewoko ku nkyukakyuka gye wandiise ey'omuggundu. Kale nno ekyenjawulo ekyabaddewo ku lunaku olwalekesiza olwaleero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yabadde talina kuba nga ate munnange ayogera yabadde talina kuba nga ayogera lwabula ate amaanyi g'omukyala nga mukimanyi obulungi nnyo nti ebiseera ebisinga ye yeeyitadde product of a woman kale nno yavuddeyo n'akakasa ekintu kyekimu oba His Excellency oba First Lady yavuddeyo n'abeera ate munnaye nga amuhaka okulaba nga atuwubirako oba n'abeera nga abuuzaako bannayuganda abawangalira ku saidi zeeyo gattako nga wogenda okuba nga olaba ku nsonga zineeno n'abawo n'emessage gy'ayisaawo omanyi bulungi nnyo asinga abaakutta akazinda otasobola kuba ate munnange yeesuulirayo ogwa naggamba buli kaseera abaawo n'obubaka bw'ayisaawo mu mbeera bwe tugenda kuba byonna obiraba nakugamba nti feels exclusive wokka w'obisanga wena olaba ensonga semasonga butya bwe zitambula mu ggwanga lati Uganda ogenda kuba obyekkanya wabula ate ankujjukiza Sheikh Ashraf Demme ne nkugamba nti musajja musaale nnyo ate munnange yeewaayo okubanga ate avumula n'okugonjoola ebizibu byonna ebiri mu bulamu bw'obeera ng'omukonako ku namba y'essimu gy'olaba esembyeyo 10 ku screen yaawo ajja kuba akuvumula gattako n'okujjanjaba endwadde zonna eziri mu bulamu bwo ng'akozesa kitabo kitukuvu Qur'an obulamu abeere ng'abuzza mu nteeko sagala kubanga ate nandagga nnyo wabula ate ensonga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gattako ne mukyala we First Lady Baby Kyagulanyi Ntunguzi batembeete saidi ze diaspora osana n'obeera ate munnaye nga ozeerabirako asooka olabe katambi kano okomewo otwengereko nagaleero. I want to thank my husband for allowing me to come. All protocol observed, Sir, Mr. President, my president. The diaspora leader, Dr. Kauma, I don't know if he's in this room. Deputy Diaspora Leader Leila Mutasa from Boston. Boston Leadership, Marvin, where are you? Honorable Natapi, I'm so proud of you and you know I am. The powerful women leaders, you left me in awe. I just admire you from a distance. Dear comrades, friends, sisters, good evening. I am here, first of all, to learn. And I will make my speech short so I can leave enough space for more people to speak so I can learn more. I am here with my husband and our 2 children. Please stand up. Okay, now that Mr. President, now that you stood up, will you please come and just say hello before I begin to speak? Just say hello. Thank you. Hello. And thank you very much, Mama. Please take your seats, ladies and gentlemen. I am humbled to be here with you, ladies and gentlemen. Like she mentioned, today is not my night to speak. Actually, it was not my night to even be present. However, 2 reasons why I'm here. Number 1, I wanted to show off my kanzu. But most importantly, I wanted to listen to what these powerful women are saying and get inspired. That's why I offered to be her bodyguard and she allowed me to come. Thank you, Mama, for allowing me to come today. It is always motivating, empowering, and refreshing to hear from great women speaking to us. I've said it timeless times that I am a product of women. If anybody doubts the power of women, look at me. If anybody doubts the ability for women to bring forth a promising new nation, look at me. If anybody ever doubts
how women are blessed. Look at yourself. So today, just like everybody else, I'm here to feed from your cup of wisdom and to be inspired, not only just by you, but by everybody here. I thank you and wish you wonderful deliberations. Looking forward to hearing from you, Mama. Thank you very much. Ensonga ezo nga bw'ozirabye nakugambye nti ate ye teyabadde ment kubanga ayogera oba atalina kubanga atuusa obubaka bwonna era nga bw'omulabi bwakugambye nti yeewaddeyo kubanga abeera first lady oba bodyguard owa first lady omukyala Barbie Kyagulanyi Ntungo gattako n'okuba nti ate yabadde olina okubanga alabisa ekkanzu ye mu mbeera bw'etyo nga bamuliddeko tunagamba nti abadde asaagamuko wabula ate abiyisizza omukyala ono yawadde obubaka obwabadde obw'enjawulo ennyo era bangi babadde nga babwewuunya mu buufu bwe butyo abasingira ddala obungi bo balutendereza ne bagamba nti omukyala Barbie Kyagulanyi Ntungo ate munnange wanjawulo muko wane mu ggwanga lya Uganda bo message bagifunye dda ne babeera ate munnange bamusukkulumya ku bakyala biwandigambye nti batambuza ensonga ez'enkyukakyuka mu ggwanga lya Uganda wano sooka owulire ku bubaka buno ate munnawo okoma otwengereko nagaleero. Barbie Kyagulanyi nga Bobby tadaba kwesimba ku bwa parliament MP Kyadondo East nga Bobby yakyali artist naye nzijukira bulungi it was the last year alyoka atandika okulangirira nga tebana biyingiramu Barbie Kyagulanyi yali azzeeko mu ofisi ya nga Barbie Kyagulanyi mu ofisi ya olwo ng'alinga promoter owa Bawe music artist nga balina concert gye bakola ki gye bategeka nga banoonya amakampuni okubawa support n'okubeegattako. Barbie najja mu ofisi yange yasooka nakunkubira simbamu essimu yange Star Times ne tutuula mu ofisi yange ne Barbie Kyagulanyi. I met Barbie for the first time one on one. Barbie n'atula mu ntebe ntuula natunuulira Barbie nga annyonnyola lwaki agala kujogera nange kye kimuleese era lwaki alowooza nti twandiba supportinze ng'alina ekitabo kye nayise profile esamarayizinga Bawe as an artist ne value gy'alina. Natunuulira Barbie propose ewedde eri awo kati nze nga kitunzi eŋŋamba what woman is this? Laba omuntu ali organized. No, but she's here. Barbie is not the one who is here. No, it is Barbie marketing The husband talking on his behalf. I wish you could see how she did this. Man, I looked at Barbie. wasabusa mukono ku cheke mutwale Nangamba, I think nemubuuza ekibuuzo, so why are you so sure nti kijja tukolera? Barbie nangamba, man, Aldrin, this is Bobby Wine. Ono Kyagulanyi gladiator. Let me tell you, of course twaba supporting anachi, but when Barbie left akamba, what a woman. Bobby kati oba alidda wa oba akola ki, but what a woman. Faith gyalina mu Bawe, love ne passion gyalina mu Bawe. Now women, average woman takola ebyo. So for me, this woman Barbie Kyagulanyi, I just don't know. I wish the young girls, I wish my daughter, I wish batunira omwana ono Barbie Kyagulanyi. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala
okukola neetaase enamba yange yeeno eri 0701763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ensonga zo bwe zitambula osobola okuba nga oweewuunya ate munaye bwe wandiise abakukunavu nga beewuunya omukyala Babi Kyagulanyi Ntungo engeri gyatembetamuko ensonga za His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga wekyogera nti ate buli musajja ali successful mu ggwanga lattu oba mu nsi munene alinayo omukyala amusapootinga emabega tunagamba nti omukyala oyo kuvya ddala mabega wali eri abadde mukyala ngwaŋŋuli oba omukyala ate lyantama nga abeererawo oba ng'ayirawo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omubiri mu byonna ebyatambudde ku side nate munanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aje yasinzidde okubanga bannayuganda ab'enjawulo abalaga butya Uganda obw'eggwanga lattu Uganda epya abwerigenda okubanga lifaanana mu mbeera bw'etyo okusagambiza n'essanyu eryabadde kusayiriza Boston ate bo munanga yabagiriwo n'ekifaananyi abutya eggwanga lattu Uganda bwerigenda okubanga lifaanagana singa lina abalifunye president gwe wandiise omupya oba yennyini ate munanga ogenda okwerabirako ng'ayogera eyagaliza entebe eno soka omwerabireko ate munawo komotwengereko nagaleero. You've spoken about a new Uganda, and I've asked this slightly a bit before, but I want to be a bit more specific. And what does this new Uganda look like with governance and democratic models? And that's all my questions. Thank you so much. Our vision of a new Uganda. Man, the new Uganda, now I want you to imagine a country, the most fertile place on earth, that's Uganda, where the great river Nile starts from, where we have the biggest freshwater lake, Lake Naruwali, which you call Lake Victoria, with the most enterprising people, the youngest population in the world, the most enterprising people, creative people like myself, handsome men and women. Now, those are the resources. But the ideas we have for that country, first of all, is to return the rule of law, to return freedom, to boost opportunities, and have all these people that have scattered all over the world come back home because it will be safe for them to be home. We have so many Ugandans scattered all over the world. These people are a resource and they have resources. So if we stabilize our country and make it free and democratic, I am sure that many resourceful people will flock in from across the world, talented, educated, skilled and knowledgeable people, especially young people, Ugandans that are scattered all over the world, who want to beacon them and have them back to the country. And that massive resource will be channeled to different sectors to develop the country. We are going to crack down on corruption. We lose so much money on corruption, a third of our national budget, of our collection in revenue. That money alone, in our own calculation, can actually fix 100% of our road network in Uganda in a matter of 3 years. We will do that. And if we have a functioning road network, you're going to see supersonic development. Because we Ugandans have many times been ranked among the most enterprising people in the world, but we're only held back with the third world leadership. So when you drop the third world leadership, you're going to have a first world president, and that's the one before your eyes. And together we are going to work with equally, in fact, more talented and skilled people to fix that our country. We're going to revamp our healthcare system because researches have been done and recommendations have been made. We're only going to implement them. We only need to implement 15% of our revenue to our healthcare system, and we shall have free healthcare for all Ugandans. You won't have 20 women die every day giving birth. You won't have 300 children under the age of 5 dying every day. You know, we are going to have our money do what it has to do. We're going to revamp our education system. We're going to have free university education. I mean, the main university, Makerere University. I went to university on government sponsorship because of my brain, but my generation was the last to have government sponsorship. But we have very intelligent young people, only that they come from humble backgrounds. So if the government can be able to meet the university budget, as per Makerere University, they collect only 100 billion from private students. Only 100 billion. Now, General Museveni uses
3 billion shillings every day. Just imagine 3 billion shillings every day. Kugamba nti yanjawulo muko oba ate munange tennasangikako ab'enjawulo bo bagyesunga gattako n'abo ate munange beyabadde ayogera nabo oba babadde bamukolako interview naye abadetera okuba ate munange bagamba nti asinga abeera ne bajja okulaba ku ggwanga lya Uganda nga yali kuwasaganya oba nga yali kulembera mu ngeri bwetyo. Nakutegeezezaako nti ate munange bewandiise abahukunavu n'abo abali ku side eri ya National Resistance Movement bo abaatidde n'engeri omwana Kyagulanyi oba engeri omwana Kyagulanyi gy'atambuzamuko ensonga ze ku side ze diaspora. Yenagala nsoke mbeere nga nkulekera osooka olabe obunkenke mu State House ate munange oba ne mubahukunavu ab'enjawulo nga bagamba nti omwana Kyagulanyi ye ali mu kulabisa mu ngeri gye wandigambye nti ey'omuggundu. Nakugamba nti ensonga ezeeyogerero zisanga wano n'olaba biki ebitambula mu ggwanga lya Uganda. Abeera Seso video yo ginkonyeremu ekigalo esobole okuba nga ate munange etambula okutuuka kweyo muno agweyagala naye abeere nga yekkanya ensonga ssemasonga nga zino zenkwetikidde mu kaseera kano ate munange tova ku mukutu tukomawo n'amala mangi nnyo. The most strategic opposition leaders in Africa currently, Kyagulanyi Numbers. Numbers. Number B. He comes after Raila Odinga wa Kenya. Atenga ne Odinga kyamusinga. Nti Odinga aluddewo. Olaba ono yakajja. Uganda bukyebaawo. Tefunangako opposition leader ali strategic nga Kyagulanyi. Kyagulanyi simanyi oba bamuwa magezi oba yazaalibwa bwatyo. Strategy zonna eziriwo kati ayina strategy ziri 3 gwe bagamba mbu talina kiddako. Ayina strategies ezimukuumidde waggulu. Ayina digital strategy. Yo baba tomufugira yeeyo eyo yagikwata obwengula bubwe n'akwata grassroots strategy, grassroots mobilization. Edda ffe we twakulira ng'abantu b'ebyobufuzi mu disitulikiti yaffe tubamanyi. Eri waliyo Sembajja, eri waliyo Gundi nga balinga bana ku FDC mumubene munonze bakanda g'abaali aba FDC 3 era nga DP n'akalaba omu. Era nga akaseera k'okulonda bwe katuuka mu abantu ba bulijjo ogwammwe gwa kulonda ne kiggwa. Nkugambe ffe we tukulidde ng'omanyi oyo we FDC n'oli we FDC nga kikomaawo. Kankwala ne sinaali ey'okubiri. Kisa kya Mukama oyo amaanyi ogafuna abantu balaka beerabidde. Kaluka Luka 2:16.